po jako akawuwo whatever inside here Mukaweefube w'okutumbula ebyobulamu n'empisa mu baana abawala n'abalenzi ekitongole ekikwasaganya eddembe ly'omwana w'obuwala ekya Rosemary Girls Charity Foundation ekivuddeyo n'ekitandika okusomesa abaana engeri gye balina okweyisaamu masomero n'awaka n'ekigendererwa eky'okutumbula embeera zaabwe. And around here we have National Health Center. Circumcision is free of charge. Nankulu w'ekitongole kino Nakawesi Rosemary wano asinzidde n'asaba abasajja okuddamu omutima ogw'obuzadde balekerawo okusobya ku baana ekibaviirako okufiirwa ebiseera byabwe eby'omu maaso. Ndi mukambwe nnyo ku nsonga ekwata ku baseddubuto abakwata abaana baffe ab'obuwala. Ale nno tekiri ku baseddubuto kalo n'abakyala bakimpadde abakwata abaana baffe ab'obulenzi. Ndi mukambwe nnyo ku nsonga eyo era nze recently nafunako case wano wenyininyini bakwata omwana yali mu P7 VAC era ensonga eyo saadizanyiramu twagenda mu mateeka era omusajja yakola ekintu ekyo twamusiba ali kitalya era nze sina kisa ku muntu akwata mwana. Ono era yennyamidde olw'abakyala abakulu abadde ku baana ab'obulenzi abato n'abakozesa ebyensonyi kyagamba nti kityoboola eddembe lyabwe. N'ekirala abantu abakulu abeeyisa mu ngeri etalaga myaka gyabwe mu maaso g'abaana abato ng'oli n'ava eri musajja mukulu ali mu kashooti mu maaso g'abaana oba mukatawira oluusi ne kagwa nebuuza n'engeri omusajja omukulu gy'ovaayo ne weeyambulira omwana omuto biki ebyo by'obeera omulaga. Ono oluvannyuma agabidde abaana ab'obuwala ebikozesebwa mu mbeera zaabwe kibasobozese okusigala nga basoma newankubadde nga bagenze mu nsonga. Abayizi abamu betwogeddeko nabo batubulidde okusoomoozebwa kubasanga naddala nga bali mu kusoma era bwe batyo ne beebaza ekitongole kino okuvaayo n'enteekateeka ng'eno. Emyaka gino egyaffe gye tulimu tusanga ebizibu bingi era tuba tutaga abatusingako okutubuulira people who are experienced kyenjogerako mba mukitegeera maamawo bataataawo oba omuntu yenna ow'okukitundu asobola okunnyonnyolera n'akubuulira kati naffe tuyizeemuko ebintu bingi oli akugambye nti wekume era bino ebintu by'abawala bino ebintu by'abawalawala tubiveeko. We should respect our parents because they are our pride to us. We should respect them, seek help to them, and we should consider all the time to them. It's to keep themselves safe, abstain from sex, keep a distance, and give and respect yourself in every community that you are in. Doreen Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Tugiteeka ku mpale.